abakungu okuva mu maka g'omukulembeze w'eggwanga, ministry ya Kampala nga bekulembeddwa mu minista wa Kampala Hajjati Mesa Kabanda, minista omubezi wa Kampala Christopher Kabuye Kyofa Togabye, omuwandiisi w'olukiiko lw'aba minista era nga yakulira ministry y'abakozi Lucy Nakyobe n'abalala, bakedde kulambula enguudo ez'enjawulo ezidde emunyonyo ng'eggwanga lyattu lyetegekera enkuŋŋaana eziwerako omuli n'olugendo okukyazibwamu abakulembeze b'amawanga agasukka 15. Bano basokedde ku lwa mukwano ne baddako olw'eggaba ssaako olw'essalaama. Abakungu beewunyiza okusanga Kazambi ava mu poliisi ye Kabalagala abadde akulukutira mu kkubo nga kino kitabudde Nakyobe n'abalagira okutereezaawo mangu. So I will come back to check the cleanliness and I will come back to check this. So movie like, oh, go out there playing. Please, now what you can say, I want to say, I want kwa tubagambye olunaku olwaleero banoonyese sikula empitya ejjemu Kazambi oyo septic tank esobole okukola omulimu gwayo. Ono takomye okwo wabula alagidde aba poliisi okulongoosa poliisi yonna kubanga kifo kyakulabirako wabula kyewunyisa okubanga kijama. We went through all that. The community complained about police. So we said, okay, let's go to police. So now, this is now becoming midday. Can you start mobilizing your people by evening to start killing? Let's start from our own. Then we'll the rest of Bano oluvudde wano bagenze ku kampuni ya Pamix nga yezimba American Embassy gye basanze nga bazimba omudumu oguyo Kazambi mu kkubo nga n'ekitundu ky'ekkubo ekimu kyayonoonese. Bano balagidde kampuni eno okuzibikira omudumu guno mu bwangu ate balongoose n'ekkubo Kazambi wayayonoona. Kati bwetwemulugunyizaako wano ne balyoka baleeta pipe ne bateekamu ne bakikavaringa mu cement kati gayitira wansi awo pipe weeri awo mwe gayitira naye bwe bagatuusa eri wansi mu luguudo we gayiika eri era mu kkubo kakati bamala okoja tugenda na bateeka k'amaanyi balina okukola ekkubo lino kubanga boffe tukola ate bo boonoona naye nga n'ewaabwe bakimi tebasobola kukola ki tebasobola kikola. Ekyokubiri batugamba amazzi bagalongooseza naye bagambye banyweko tulabeoba ddala malongoofu kuba ffe tukimanyi mu Buganda amazzi g'ensulo tuganywa. Bano era balambudde enguudo ssaako emyala n'engeri gye ziyinza okukolebwamu. Minista wa Kampala Hajjati Mesa Kabanda agumiza bannakibuga nti ekiseera kituuse buli luguudo okutereezebwa kubanga gavumenti yabawadde ssente. Basanyufu atatwagala ba engineers baffe bakwatemu bakwatene bagwaga nti basobole okulaba nga bateekamu amaanyi bagatte amaanyi gonna bakole ekyo kyebalina okukola before December. Era tubadde deadline ya November ngagwako okubanga batandise okubamaze okubala zino enguudo zonna ze tuyiseemu. Amyuka ssenkulu w'ekibuga Kampala yingini ya Luyimbazi agumizza bannakibuga nti gavumenti yabawadde obuwumbi 6 okuddaabiriza enguudo zino era omwaka guno okugenda okuggwako nga buli kkubo kawerette. Kivudde mu ddiiro gavumenti yatwadde supplementary 60 billion okulaba nga ebintu byonna bikwatagana namu tubitereeza. So tugenda kutambula bunambiro okulaba nga buli enguudo tuzitereeza amatala tugatereeza ne green and vegetables mu bbanga erisigadde.